byotya wasuza otya buli omu okusinzira obudde bwolabiddeko vidiyo eno tukomyewo nate oli ku Mwattu TV twagamba buli wamu wetuli genda ku social media platforms zaffe zonna ng'oyagala otambula n'okumanya oyagala okumanya bye bakweka amaaso olayo tukomyewo nate ne mukadde waffe yekolera leero ndyogedde ssebo era tekitegeeza nti naawe teweeyanjulirwa kulaba nga abatulaba nze mukadde woono yeekolera itongwa oba otegeeza ki anti ngaokomyewo ne mukadde wa kati nanga abantu nina obbalaga nti nze mukadde woono yeekolera itongwa nze ntuddeko wano nnaku olwaleero ate itongwa ngaate lyo twali tulimanyi temulima nze itongwa se omanyi aliwo omusajja yasooka okukyawa nnakyemalira mu seven awo bamuyita nga kikomeko itongwa yali Habert kikomeko itongwa yasooka omuyeekera ebituufu bano si bayeekera baalina bano yabafoomingawo kakade ate we have so many things in common kayi nga lwaki sibeera itongwa osegera ale jjukira tweddira omuziro gumu ale tulina amannya geegamu nga lwaki sibeera itongwa bw'atambula bw'atyo gw'oba omutegedde omulabi waffe naawe atera omugoberera ku media platform ze ez'enjawulo eziri mu mannya ga yeekolera music analyst yesebo YouTube Facebook wonna abaako amanyi omwana soda ne leero tukomyewo mukadde waffe waliwo ensonga ezitambula naddala music industry leero twagala tutunule eri abaami abafudde music industry okuba kyeri olwaleero naye ng'ebiseera ebisinga baba mumaamaaso oba ne kamera ebiseera ebimu bo bennyini bereeta okwekugira bennyini oba ebiseera ebisinga ne tutabawa nnyo mato waliwo omwami abasinga tumumanyi nga Jeff Kiwa wetukoma Jeff Kiwanuka ayogerwako bingi mu art wa Uganda adamayi mu bayimbi amanyi agasinga osaundinga kati omuntu akoma omuwulira nti kati abasinga basinga mutegeerera ku shimba tubadde twagala ogezeko mulaivaati amutegeere nga ggwe bw'oyinza omutegeera tumudde emabega mu nsibuko obeeko kyokugamba yani nze mumanyi ng'omuntu akyasinze okumanejinga abayimbi mu byafa bya music industry ya Uganda nga maneja akyasinze obumanyirivu mu mulimu guno nga maneja akyasinze omukisa mu mulimu guno nga maneja asobola okufuula ekimererezi emmere eriibwa nga maneja asobola okufuula emmotoka omutali yingini najidusa kiki oba otegeeza bw'ogamba asobola okufuula ekimererezi emmere eriibwa nti ne bw'oleeta omuyimbi atalina talenti Jeff asomumuggyamu ekiramu mu bulamu bwa Jeff eri omuyimbi gw'oyinza otuwa gwafudde kyali naye nga kiro kiwanuzibwa yandibadde kimererezi Shiba sigaye nti tamanyi kuyimba naye ate olabanga alidinze industry eno emyaka nga mukaaga naye nga ate bw'olaba emyaka gyemala kubwapo upcoming olwa music wa omubi naye ate Jeff na mu sporting anaga nti atayinza okukozesa kino okumuggyamu ekire abasinga basinga muwulira ku saga ya ku Shiba baziko n'abatono ennyo ku Good Life gwe nga gwe muyimbi ki gw'osuubira gwe yasooka Kamili Leon Island Leon Island yali kukulu yonna obanga Kamili yali kukulu yonna naye era Leon Island yali Kamili wano mu Uganda tetulina bibiina aba bannyini bibiina beba bibiina okugeza Firebase Bobby Wine Leon Island Gagamero se ekibiina kyetwakabeera nakyo wano Afrigo na Eagles ate Golden ate bwenjogera ku Eagles manjogedde ku Golden naawe wabaki soko tunyumizeko Jeff Kiwa wa Kamiliyoni yali atya kyanjawulo kiki yagatta Kamiliyoni Jeff Kiwa jjukira ye yennyini alimu obukulembeze atiibwa makolima omuyite makolima makolima ogimanyi sikeya kulo zino zebaatekanga mu binyeebwa mu kyalo mu kasooli enkima n'edduka kakati Jeff Kiwa ye asobana okuyimirira n'atava mu kigambo kyonna ne weetereza wekka era ndowooza Kamiliyoni senga yatambulira mu bigere bya Jeff paka olwaleero oba osanga teyali badde wala nnyo kuba Kamiliyoni bamaneja baalina tudde bamunonera sigala ku dduuka talina bamaneja Jeff ye yakoma okuba maneja ya Kamili omutuufu kyanjalo ki kyegatta Kamili guidance kino kikyamu tukole kino amanyi okubala nti luno tetuluta luno tulute amanyi otayiminga budde kimwe tuteera luno budde kimwe tuteera luno so sigamba nti bwe yamuta byakomaawo era yasigala yeeyongerayo naye nga gwali musingi era nagwo bwe yamusimira
Oloza chava kuchenja wakana ya Jeff Uchiwa ni kamilioni. Wanu Uganda bisingo kwa ulaba sati ya senti na bakazi. Sima nchitufu chava ula. Nenge bia ulaba ntu senti na bakazi. Biotewe leza guengavu. Iya. Sibia bia ula. Ha, sima ni. Bia ulaba kazi kumizigo si senti na basati. Kuli imbe chinza atabira. Kuli daka sende kanga kechibi ina mama na koyo mbinyo. Niba ula. Aya kade bawa angini ba ula. Anko seko rugambo niba ula. Ate cho rugambe numbasati ya techiri. Numbasati ya sente na bakazi. Yes. Jeff Uchiwa ataka milioni. Akwata why it was good life for good yeah, drive. Yeah, ready and whistle. Good drive. Yeah, naba fula chuna chibali. Ero ulaba anti. Ebisela radio ya beri ya mikono ja Jeff. Ate yali muntu nnyo kuba yali amutya namuwuliriza namulabanga taata olwokuba yali akozeeko naye wakamiri namulabanga omuzadde nga Jeff ayinza okubako emikwano gyataateetaaga munda mu Good Life mu kikomera abawuddisa abayimbi be mu budde bw'okukola nga bw'atuuka nayingira bonna bafuluma bufuluma ngaatali kwogera kigambo kyo naye yali ati guidance radio kino kikyamu tokiddanga mu Jeff Chiyaina kutesa. Chiyaina anga orders. Chino chicham, tochidanga. Mero msajoyo, yali yetaga kubera president wa Uganda. Wabamu maji. Chiyaina orders. Atezi kuongela ku. Kagwenzo chila banga kufuga. Nenga yae ina chakolache. Chakutangira. Tio jako sango mwenge guno guwabuli vude radio ya kutandika. Jeffa mazegenda. You know, runner. Wali. Nero labaje ya batu usa. Nga bacha alina hii. Newe wa diliranga wama soo kwa uka. Nebi hafamu. Nebo gama antino yali asobola fule chimeleleze gundi. Tuju kilu wa mu Good Life mwalimu haba hindi ya Renja ulonga wa Diamond, Oscar. Na haba hindi ya nga boba gana. Anti ye Jeff haba ni ba striker bayi. Buli wako lela haba ni striker wei. Kwa neni mutia nezu. Tafokasi nga kubintu binji. Afokasi nga kumuntu mwa zironga zareta sede. Mwemuba nongo seleza ntegeze nyongeza. Uyongereza. Kuba ne mutie nesto balamba akabako ba. Ainayo strike away queen. Ainayo strike away queen. Yeah. Kadienga Jeff Uchiwa kusiza mu abamumanyi n'abamulaba. Ebintu ebyo abitambuza atyo kubera successive azin. Sente ze nyingi oba teri munange muntu amanya kyoliba. Oli ayinzo kuwa na magezi. Kolera mugezi. Ne munange nga nawo olabira awonga bweguli. Ngato yinza kulimba bantu okikola otya. Nga mukama akuyamba buyambi kubeli yo nabagezo kusinga nga mukama akuyamba buyambi na gamba nti unze muwa mwe buzo imunde tyane ndanga bigira kunkwata nene nzira mune ndalinda bilinga kino na chise ko mtu so oba mugezi naye ati mukama ya singo seza bino muno omukisa bilimo omukisa gwe kukulembera nabagamba nti ta empeke yo mukisemu bweti esinga tani za manya kakadde kalamba Empeke yomukise. Empeke yomukise mu. Esinga tani za manya kakadde kalamba. Nobera na manya tani namba ninga. Ngate muri mu mpeke ya mukisa nemu. Munange bagenda gasa. Ade munanga atema bulunja amanda ge wanu. Nengero fudoli munako. Kubanga mwabula mu mpeke yomukise. Waliwe bitambula nti yaya ukanye no muyimbi wa musawa za lero. Aba basuza kutebuche kwini kama. Kwini kama. Goloza. Sita anti wabi alali. Okuvala chini ndi sigu wa soso kwa ukana na ichi cha soboka. Na ye, nabu imba gamba Jeff Uchiwa. Gojano sena kama zinonywa, buhuli lango kuse, no gende, lulu sigala u. Na uliza baba jeba kolechi. Base neko, ye, Jeff Uchiwa mganda wangi. Iteza chisoboka. Chisoboka kubanga chaba deo, na ite chiina wechigena mua fikiti ingira ngayi. Otherwise, ya gendo kutanga inagu ya sporti nzebi. Ogeno tandiko muta wanyi. Ubo liyo musajja alota na bulosa. Ogeno tandiko kugezako mwe changira. Kunga hei alose na dandoza. Na wakote guateka teka nti yambala kuwa genda mchisa. Ngera ready and whistle. Bagira gira na henge walishiba alimu kumuambaza. Kumuambaza angato. Wete kete. Wete kete ke warming ugena kuyingi. Chileka wa shiba. Sinza government chigena mbule kawabi. Otherwise obula murugendo. Bula murugendo lutambula nga aluwa bayino duvam okusobola okweyongerayo nsubira nti buli kimu akikoze atuse climax akubye ntikoyo okusinziira ku wano mu Uganda n'abagamba obugagga bwa Uganda kuvuga mu motoka
kuli nyako nyonyi kubana nyumba ebindu yokastoba ngo bikosi obo obo okoze byo bya yegomba ka wadi ezenziyo nanga bakenzo zibaleta BET bwezito bwezito shiba yego bagambye tazegomba abana bali awadi wabana bewakawo bali ebirawuli neche machi nache tigatta kukali ye ya music andi yabi kozi awadi esubirwa musente yazifunyi nga yotezi oshage azifunyi asura mukalina avuga Range Rover atusa na munavuga kweli natusa na munavuga kweli otherwise nabagamba nti bolabe message duke genda muli manya chikoba chibade chocho kusinga mchi si JFM cham atera ne shiba simu ana mtoku vayo na agamba nti wanomvuddewo guwomu manyide wosubira wafunide obugaga wabagambye nkoye wabane ensongazi nete mumunenya ale ensongazi ale singo obukulu nti mukulu asobola okwesalirawo atenga nechirala byonna ulira alikozeki abikutteko ale manyicho omwana twagala kufumbirwa ta utafumbirwa tasobola fumbirwa anda ye yagala soka kole sente ziwerage ndabo bizi yacha sowana chokubanga wanga hayo yitageti oba secho nga ina business zagalo yingira mu capital mufunyi zenali ngenze ko kuchiyo nga sigenze kuba chiyo nga ngenze funa capital ye osangala yemu kuyimba yajja kufuna capital nga mufunye kati olwale yes waliwe bitebereze bwanti ali mwenge ni muchala bichi bichi zena bagamba ndi mugenyi siringiza mbisenge byabantu yebatanderedde mu dilo kitegeza bayine ensonga lwaki tibabinteredde byawe bya mukisenge so bali mwe kye bali mwe bichi bulamu bwe naye siza kusalira obulamu bwa ngojja ko hiti za kuba na bayimbi bintu kye byenja ulirwa divide 10 ya Jeff nga wanja ulo kuba manager abalala mu Uganda management guidance amanyo guiding abulunju omuntu amanyo mu managing atenga muyimbi akulabanga boss so sigwe kubera wansi umanyi ba Luizo bayinanga changa amitana papa ngadebe ba boss zitera staso abafuga enzo ngalwachi anyway biba munsi ngabe ba boss se ala Jeff takukiriza gwe kuba boss we tosobola tosobola yo japo sanga yimu kubya ba udengo na uri aziweze nga uri la aswana yo kulagira maso zikuze maso zikuze jamba azite lamfuga baga mbo omuntu tabera mutukirivu 100% ate buli muntu jovane je bugenda abera ne challenges mwenga abatu nulire ensonga zino yufuchi wa challenge sije mulabi mnaga music industry ngazili music mugulambo bwa bulijjo sagala nyo kutuka ebibye songa zili mu music is si sina sanga buzibu naye kubabo baba ondetedde ba star abansanyusiza abanyimbidde obuyimba obunyize ebiwundu kemvuga nga kempuliza nga ndi mu moto kamvuga nekagya nga kanyiga ebiwundu yali agenda okwetuga empuliza kayimba ka radio omanyi mukama nga ali by then manyi gwe yali manager wala bamulogo sinansobi gye mulabamu naye era naye aba n'ebibye ate byalakutiza tukole ki tumanyi ne bw'ogamba nti aleeta ekimererezi n'akifuula emmere tekimma platform bana abadde abalungi okuzikizibwa anti this is a show business lwaki tasipooti ngayo ku bana abaana abali talented okugamba nti ali 100% perfect nagambye nti mpekeyo mukisemu esinga ttaniza amaanyi eyinza okuba oyina ekitundu munnange nga toyina mukisa olaba abaana nga bajja mikaucha bayimba bulungi bagenze kunywa njaga kubasuula ddalu n'olaba aba John Black bwe boyinza okuyita abatamanyi kuyimba ate ne bakolera bamanaja sente so this is business my dear seza fa ku sente kyeki tusooka this is business first of all bano bannayuganda ne bakuwaana era enkya otuuka nga enjala ekuluma nga teri akufaako bannayuganda abawaana basudde abaana babasudde munna nno nga bali bubi bantu bange batwalire ku mmere ate tunaabasanga nga tutegedde so kye kyeggaye nti olina kusooka fokasinga nnyo mukyoddyamu munnayuganda abadde ku Mwatu TV eyo story ya Jeff Kiwa mukadde waffe kuba nakimuwadde yeekolera nkikuwadde ssebo lwakumanya mpozi balagire bayinza okusanga musange ku Facebook ndi ku yeekolera music analyst YouTube ndi ku yeekolera official no yantutte ne ku zigundi eyo TikTok nakulengedde ssebo yekolera ati nakola yekolera ba 1 yekolera 1
na yo jeni. Bakuno nyeko. 0-3-0-1-7-4-8-8-2-8. Ayagalo kugira kona angi. Yes. Omulabi wafe. Azizeze nsonga za Jeff Chiwa. Ye cha mumanyiko. Na uli wademeno kubira nendo oza yo. Eo yendo oza ye. Hata manyita chigandi. Hata tochimukaka. Obo inacho agalo kuwabula. You are free of commenting awanse. The bet to alikuwa. Matu TV. Ya bali kulaba. Mwe bali kutambuza waka wafe. Mukama batukumye.